nze siyendangako omwami yoyo bwe nazaalamu abaana emyaka gye yansangirako gyali mito ddala era ne bwe mumuyita nokubanga by then yali azze mu nnomo ng'ategeera nga ekitiibwa omulamuzi sikkiriza DNA eddibwemu. Omwami alina emyaka ng'emeka? Omwami wange essaawa zino wetwogerera ali mu myaka 78 wetwogerera kati awezza emyaka 78. Kubiwakanya ne bawa court order endala tugende ku musaayi ne bibeerawo kumuguwa tugenda tetugenda nga nensaba tugendenga ku ddwaliro erya gavumenti nga bo bantwala gye baagala olw'okuba nali njagala bwenkanya nga gye batwala gye ŋŋenda neera obwenkanya paka kati bwagaana. Bwe twakola mu DNA ey'okubiri twagikolera ku Lancet Wandegeya. Results ze bagamba zigenda kumala omwezi zamala myezi 2. Bwe nadda mu kkooti okubuuza omulamuzi results zaakomawo abanŋamba nti otubuuza ate naffe twandibadde tubuuza gwe. Mulamuzi kyava mpandiikira akakiiti n'aŋŋamba katwale ku kawunta yenna gw'osangawo kamuwe bakebera ebintu. Tuukayo ewandegeya bwe nasangawo kawunta n'embimuwa akebera mu kompyuta n'aŋŋamba nyabo ebintu byo byafunamuko obuzibuzibu tubasaba otweyo wiikisi endala 2 mu maaso nga we tubitereeza tujja kuba tubakubira. Era bwe gwali nenva era nenzirayo omulamuzi nemuddiza ripooti omulamuzi n'aŋŋamba genda otuule olinde naye nga mu kulinda nga teriiyo buyambi bwonna buvaayo gamba nti bankwasizeeko ku baana. Ani yasaba DNA ey'okubiri? DNA ey'okubiri nze yagisaba ng'eyasooka teyali mu mazima na bwenkanya byali bya bukunsa. Nze yasaba omulamuzi baddemu bakebere DNA era nayo baagikebera. Ani yasasula? Titus ye yasasula. Mu kujja okusasula bwe baatuukawo ne bamusaba ssente ezikebera omusaayi kuba baasaba $1,200,000 ng'agamba ssente ezo nnyingi ye tazisobola. Kyebanzirayo ne ŋŋawo omulamuzi Titus agamba ssente nnyingi si zize ssente za taata w'abaana. By then omwami wange yali akyakola ng'ali contract yali akolera mu department embuya eya doctrine nga researcher. Contract yaggwangako nga nkola renew eyo nagikola nga natuukirira bakulu ne mbasaba olw'abaana be nalina abato naye emyaka 6 essente ezo zajjanga saafunangako wadde siringi 10. Nga tetunatuukayo eyo mbadde mbuuza DNA ey'okubiri ani yagisasulira? Eyagisasulira era yali Titus yagisasula nga ziva ku ssente za mwami wange ku akawunti ye ku musaala gavumenti bwe yali omusasula yazijja. Nazo zijja nga bagamba si mwana wa Kananura era nembiwakanya. Mulamuzi ne mugamba siyendangako guno omulundi gwakubiri nga nkiddamu kijja kityo okubanga omwana oyo mugamba si wa mwami Kananura nembigaana. Neera ne bakola DNA ey'okusatu bagikola batusindika ewandegeya ku Little On nayina ekitongole ekya Ligo kye nali nkwasaganya nakyo. Ekitongole ekya Ligo tutuuka okukola DNA. Olunaku bwe lwatuuka nga kooti lwe yawa Titus nga bw'okuba amasimu tagakwata. Looya n'aŋŋamba ebintu byammwe mbikooye. Looya n'aŋŋamba ekituufu famire y'abalo ekimanyi naye baagala kutokyalwenga ggwe n'abaana bo. Ne mugamba kanso mmwe nga mmwe abaligo saba buyambi bwammwe mumbeererewo fune obwenkanya. Twatuuka ku Little On emirundi 3 gyonna nga Titus agaana okujja. Ne nkozesaako ne mukyala wa Bukedde gwe bayita Nakazinga ku kigambo kya DNA ng'era
twagala DNA twatukako ne wa mwami Kananura era kukima mwami Kananura tumutwale ku musana era ne bigaana Titus era nga muntu y'omu akirimu oyo mutabanyi wabaze Titus Twesige James nga buli kimu buli kyenteekawo nga ateekawo embeera n'alemesa